go ningamba banaye mutuwa ku byokulya ne bagamba wane byokutebafumbawo era omukyala alina nga busumbusa alina woma ajja busise then nabu warming awo yeka alina byokulya balina byakunywa byokka yes kentera kuba crafts ziri side zeri eneri side zeno wansi batunda wocha bakolira wocha eno wansi wabadde kakati ekiwandiiko kyebafulumiza actually bayitawo the national national board and management of Uganda National Cultural Center we bayitawo bagamba they regret when ebyabaddewo naye ne bagamba waliwo kakioski ka container akavuddemu omuliro guno however national theatre yo nga bwe tugimanyi yo ekizimbe kya national theatre kiri eri ekyawaggulu tekyakwatibwako yadde yadde kakioski kali eno wansi naye ngaokunoonyereza kukyagenda maaso kale bana abaafiiriddwa ebintu byetubasaasidde kwolo neyasooka okuŋanti kakioski kafina masanyalaze okay na yenga kigambi waliwo yadde akola welding I think sparks z'omuliro ezavuddaawo nenga abakoseddwa si nnyonnyonnyo naye nenanyere wa kioski awo webadde bakwa welding yakwatibwa ayambeko mu kunoonyereza kale abadde bagana national theatre national theatre yali waggulu eri waggulu nnyo by the way eri waggulu nnyo kati kusajjitukako naye abakoseddwa na metubasaasiddeko because I guess sente zaddemu nnyingi waliwo ndoza ka botiki awo waliwo ka botiki side zaawo naku lumu ne zigenda bwe zityo ne kale kati national theatre yejo olaba gye bakubye omugongo eyo yeyo yeyo yekyali namu at least nena bali na plan yo jigazi ya bali bagala okutunda by the way nalabye tweet ya gundi era abantu bamwe bamwe genda ampola mbu hey is it ngo mtu anagamba chewu nso kwanti national theatre yidde mbu waluwa ya gala wo bitte nga wo yes bai bai ne nkane baba azimaliriza obate zbaza omaye bitu bya Uganda nkane zisigalo ne zisirika busirisi paka era we rufuna mu interest ne rudamu ne rutwa jabuto kale echo chive kale tugende watu mwa Mariam Ndagire Mariam Ndagire yabadde mu awards Nigeria onumana Lukman Ali yakola bajita is the girl in the red yellow jacket yellow jumper Mariam Sabana yakola mwaka yimba ne kabakatia naye nga kali mu negundi nyingi kaliko banabana ze bakola challenge girl with a yellow jumper yawangudde award onu yawangudde yes. Mariam Ndagire yabadde representative twabadde naye. Okay. Ekyo kirungi nnyo. Actually iye filimu yasooka kugenda ku Netflix we yafuna nnyo gundi. Like eyo muna Uganda yasookera ddala nga nebino